Ng'enaku z'omwezi 17 Juni 2014 waliwo embizi ezasuulibwa ku Paalamenti nga ziri mu kkala ya kyenvu. Poliisi yakwata abavubuka babiri okuli Norman Tumuhimbise ne Robert Mayanja ku bigambibwa nti baliko kye bamanyi ku bubizzi buno. Abaasuula embizi zino ku Paalamenti kigambibwa nti baali bawakanya obuli bw'enguzi mu gavumenti ya NRM. Olwaliro omulamuzi wa kkooti ey'eddaala erisooka ku City Hall Moses Nabende abalagidde bewozeeko ku bigambibwa nti baatwala embizi zino ku Paalamenti. Omulamuzi agamba nti kino akyesigamizza ku bujulizi obwaleetebwa abantu bataano balamba nga bano basirikale abakola ku Paalamenti. Omulamuzi Nabende ategeezezza nti oludda oluwaabi nga lwe lwa gavumenti lukoze okunnyonnyola okumala ku nsonga eno ekimuviiriddeko okusalawo nti bano balina okwewozaako. Emisango bano gye bavunaanibwa giri esatu omuli okusaalimbira ku Paalamenti nga tebalina lukusa n'okutaataganya emirimu gya Paalamenti. And we consider that it commits a misdemeanor under section 391. Kyokka wadde omulamuzi bano abawabudde nti balina engeri ssatu gye basobola okwewozaako omuli okuwa obujulizi nga bakozesa okulayira oba obutalayira bubasazeewo kusirika busirisi, ekitegeeza nti omulamuzi alina okusinziira ku bujulizi obuleeteddwa okusalawo omusango guno. Kyokka abawawabira basabye omulamuzi atuukeko ku Paalamenti awagambibwa okuba nti bwe baddiza omusango guno. Tusabye obulamuzi ye kennyini abi abitekemu engatta ayingire Paalamenti atambulire mubigere byabawaabirwa alabe oba egyo emisango mu butuufu bituufu oba mikyamu. Omulamuzi wa kusalawo ku lwokusatu lwa ssabbiiti ejja oba alambula Paalamenti oba nedda.